Mufti wa Uganda, Dr. Sheikh Shaban Ramadan Mubajje, olunaku lw'eggulo yasibye mu bitundu by'ebbombo Nyimbwa, ku ssomero lya Ubayi Bonkab, gye yatikkiridde abayizi abawerera ddala 70, abaakutte ekitabo ekitukuvu ekya Quran mu mutwe, ssaako n'okusoma obwa Sheikh. Mubatikiddwa abasoba mu 70, mwe mwabadde ne Musayi Mutonda Bukenya Rahma, ng'ono Quran yagikwata bw'ameggana n'ekirwadde kya kansa, era ng'ono asomeddemu abayisiraamu ku kitabo ekitukuvu. فإن كان الذي عليه الحق سفيا أو ضعيفا. Dr. Hafiz Muhammad Haruna Bukenya, omutandisi w'essomero lino, asabye abayizi abatikkiddwa okwebaza Allah olw'okubatuusa ku kkula lino, kyokka n'abakubiriza n'okutwala mu maaso amasomo amalala kibayambeko okwenganga obulamu bw'ensi eno. Ono asabye abazadde bulijjo okuweerera abaana baabwe n'okuwaayo ebisale mu budde. Bakadde b'abaana abo beesiimye, abasomesa nabo beesiimye, ne society okutwaliza awamu nayo yeesiimye. Natukakasa nti abaana bano bakutte Qur'ani. Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadan Mubajje bw'abadde ayogerako gye bali, yeebazizza abazadde olw'okuweerera abayizi bano okukwata ekitabo ekitukuvu. Njozayoza abazadde abaweeredde abaana babwe ne batabatwala mu kimu Luzungu mu kusoma nti basome Luzungu lwokka ebyensi. Qur'ani omwana bw'abanga agikutte ebisigadde biba bisubulukuka. Mufti avumiridde amasomero agajjemu okwewandiisa mu butongole, kyagamba nti kyekiviirako bannakigwanyizi oba abamenyi b'amateeka okutwala abaana mu makubo amakyamu. Muwulidde kakati pulezidenti bye yabadde ayogerako, bano boogera nti babasomesa empisa. Katuwakanira abantu abo nga tetumanyi basomesa oba tubaweeyo, bwe tubasirikira Mufti ali awo kugira ki? Kwambala jobba, abasiraamu babasiba, babamalira luzira. Kati njogere nti balungi nnyo, amasomero ago malungi nnyo, nga tweyagala Supreme Council okutuukayo, tweyagala kumanya syllabus, tweyagala tumanye bintu byemusomesa. Mufti akubiriza abazadde obutatwala abaana baabwe mu masomero agatagendera ku mateeka ga gavumenti, kw'ossa n'ebisomesebwa mu ggwanga. Amasomero agalimu abaseeka ab'ekika ekyo, mwewale okutwalayo abaana bammwe, be bajja okuleeta ebizibu. Bw'olaba nga seeka nga muvumi nga talina mpisa, tomuwa mwana wo kumusomesa. Kyombuulira abazadde, mubalaba bangi ku TikTok bambalira buli kyonna kye babasanze, kyatindako obumanyi kyatamanyi, oyo tomuwa mwana wo kumusomesa. Yeebazizza Sheikh Bukenya olw'okusomesa obulungi abayizi n'okubabangula mu ddiini kw'ossa empisa. Sheikh, nkwebaza abaseeka bo wano, sinaba kubalaba mu bizibu ebyo eby'okufuna following nyingi. Sheikh, weebale nnyo okubeera nti essomero osomesa abaana Quran, osomesa empisa. Lubega Sadati, Delta TV ya Masukulu.